Nzenga bwendaba program igena masibira bulwa kutano sawa nyapa kamkaga. Nzenga bwendaba twolekedde okubanga nezi city ezitondebwawo empya lwanabawo okwesimbawo olwokuba nti ebiseera ebisinga abavunaanyizibwa ku kyapa oba okuteekesa ebintu mu kyapa bakandaaliza ensonga zino kakati omugezigezi yagenda mu mbuga z'amateeka kkooti tawulula enkaana za ssemateeka n'awaabira ababaka mukaaga actually yali agaana constituency nga 38 naye mukaaga be baluguddemu era okukakana nga minisita Elioda yakyali minisita bwe bayize wano yafunye kimwesige tebamuwadde n'abeera nga kifo kimu kise mumyanganya gye nga waliwo n'okubagana empawa nga omusajja ono oba omubaka ono alemereddwa okusooka okulekulira ekifo kye ogenda kwesima mu constituency endala naye nga obubaka abalokuba di Patrick Ochani oli wa kibira kya UPC Dr. Elioda tumwesige awo nga Shema wa NRM Mr. Tarsis Lwaburondere abadde akiikirira Ibanda ekibiina kya National Unity Movement kweyajjira ku kada omubaka Hashim Sulaiman abadde akiikirira kitundu kya Nebbi nga ekibiina kya National Unity Movement omubaka Asumani Basaliwa President General w'ekibiina kya Jema Justice Forum abadde akiikirira Bugiri ekibiina kya Jema nakyo kifiiriddwa omubaka omu yekka wekibadde nakyo mu Parliament. N'okugabana kagabanako kantu kali akajja. So ne mukulu Abraham Rocky abadde akiikirira Kotido naye wa kibiina kya National Resistance Movement. So bw'obalala nti kubaddeko wa National mu 2 3 4 5 bataano ab'ekibiina kya National Resistance Movement esanyu kakati lage esanyulize simanyi oba gwe byoyagala njogere oba byoyagala okuwulira bye mba njogera naye nkugabe bali abantu bataano sinnaggusa kyengereza kukugamba bade nyakugamba nti abantu bataano bafuiriddwa ebifo byabwe naye nga bakibiina kya National Resistance Movement okubaddeko wa Justice Forum no wa UPC kitegeeza muli bali bana aba NRM abafiiriddwa ensonga eno kkooti eziriwo kakati ne akakiiko k'ebyokulonda buli omu alina ebyokunnyonnyola wewaawo enamula ya kkooti ebyamateeka oluusi bitulema oluusi okutegeera kubanga buli omu alina engeri gy'abitaputamu naye ng'akakiiko k'ebyokulonda actually tubadde tugezaako kuno okubanoonyaako awo musimuseera nga amasuku mutegannatuuka batuwe ensonga oba batuwe endowooza yaabwe ku kino kiraga kifaananyi ki one eri akakiiko k'ebyokulonda era kisaawa Parliamenti ey'omulundi ogw'ekkumi kubanga ono yali ayagala abantu 38 bwe bafuluma mu Parliamenti tandise ne Professor Asanja okusookera ddala oba oddukanya gavumenti eyawamu bakolera ku nkola gye tuleeta eya tripartite arrangement nti saidi eno wabeerewo oluuyi olw'abakugu mu mateeka bawabule oluuyi olw'abannabyabufuzi ku saidi eri wabeereyo olukiiko lw'eggwanga kati wano kikulaga nti aba solicitor general tiyawabula bano oba nabo tebamwebuuzaako kyonna kye kiri ono teyabawabula nayo nabo tebamwebuuzaako so solicitor general nga tawabudde bantu bano kubanga yabeera omukugu ataputira gavumenti amateeka agatali mu bintu bino bya bumenyi bw'amateeka akola ku gali agalimu bumenyi bw'amateeka yabeera attorney general kati wano kiraga nti solicitor general teyakola kyeyali alina kukola minisita w'ebyakitongole ekiramuzi n'amateeka naye teyakola kyeyalina kukola kubanga akakiiko k'ebyokulonda kagwa wansi w'ekitongole kya Ministry ya Justice and Constitutional Affairs. Kati kitegeeza nti ne minisita yennyini, the sitting minister, ebyo byonna we byakolebwa. Naye aba alina okugattibwako ku bantu bano. Ng'ensimbi z'eggwanga alaba zigenda okutomokomoka, teyagayidinga nga ye yali alina okukola policy statement eyatwala ekintu kino mu Parliament, kitugazeetinge ebitundu bino, tuyise ne ssente, bagende balonderemu n'abantu. Nti yaleta policy statement nga naye naye tamaze okola ki kwebuuza kati eriko buwabuzi bw'abakugu mu byamateeka ne batunula butunuzi kintu mu broader scheme of things eri political nti mu byobufuzi bwe tugenda constituency ezo tuziwangula oba tetuziwangula naye ne batateekako kulambikibwa na kulungamizibwa oluuyi olw'ekikugu olw'amateeka awo waliwo okunenyezebwa so bwe tugenda mu kakiiko k'ebyokulonda kayina legal department namba abannamateeka abaako nga bakolera kuboka nabo nabo wano tuba kibateekamu tebaluŋŋamya kitongole kibakoleramu nti nno bwe tukola bwe tuti ne bwe tuti mu mateeka
ekintu kye tukoze kiba kikyamu awo nawo ne tubasikayo kati ne tusembyayo ebibiina by'obufuzi kati n'ebibiina by'obufuzi bwe byabalanga muno kandi nti bwe tugendeyo mu constituency eno tukawangula bati tukawangula kati okusinziira ku kibalo kyabwe nabo ne bayingira ekintu tesagala wano wabeewo kitongole na kimu kababe bannyini abakoseddwa atakimanyi nti nno ekintu ekyo bakiyingiramu nga kikyamu enzimba yakyo yennyini yali nkyamu buli omu yakiraba naye buli omu yasirika ng'atunuulira wowe tufuniramu nga kye kigayidinga ebyekikugu amateeka byonna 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 ne babikola ki ne babiragajjalira okusazaamu constituency zino before ongetunagenda wala bwoga nti buli omu yasirika tulaba opatizi za mirundi emeka ebibiina by'obufuzi ebibiina by'obufuzi ku luuyi olw'ekikugu ne minister wa constitutional affairs amateeka n'omuwabuzi wa gavumenti ku mateeka agatali gavumenti mu mateeka solicitor general balooya abakakiiko k'ebyokulonda ne minisita yennyini obw'ekitongole ekiramuzi ne ssemateeka bonna baasirika ebibiina by'obufuzi byo byakitunulira nga nti bwe tuyingira mu kalulu kano tuwangula oba tetuwangula akokoka ke baabaza tebatunula kulaba nti ebifo bye twali tugenda okuvuganyizaako byo byennyini byali bizimbiddwawo mu butuufu oba mu bukyamu kintu kyali obvious ngu kirala n'omwana omuto kubanga etteeka ligamba nti singa abatuuze be mubende balonda omuntu agenda okubakiikirira mu constituency ezo zonna nemu wakati wakati awo palamenti nejensabukawunti eno tugisuumuusizza kati efuuse municipality standing law egamba nti no eyo kye musuumuusizza kirinde paka okulonda okuddamu okuddako kati wano ani ayinza tugamba mbu ekyo abadde takimanyi but kiba kitegeeza nti bwe waba balina kye basuumuusizza kibeerewo okumala emyaka kati singa bagamba nti 2016 baasuumusa municipalities ezo emyaka etaano zandirinze nga tezirina kukikirirwa ku kalulu akasooka kakati contradiction mu mateeka eri bweti nti bw'ogamba nti bano b'osazeeko amangu ago bagende balonde oba oinvalidating invalidating mu luganda tukiteeke tutya ogamba nti okola ekintu obumenyi bw'amateeka naye ngaoba invalidatinga okusalawo kw'abantu ab'ekitundu ekyo kwe baakola ne balonda omuntu oli kati saawa eya abakiikirira ekitundu ekyo kubanga buli kitundu kyonna kye basalako wano kibadde kirina omuntu akikiikirira wanzi kiba kitegeeza nti oba osazizzaamu mu bugenderevu oba osazizzaamu bali abantu kye baasemba oba okisazizzaamu kikitegeeza kyova olaba nti singa tutunuulira ekintu kino tukimaaringa oba tukikwanaganye n'ekibeeramu nga disitulikiti empya etandiseewo disitulikiti empya bw'etandikawo babagamba temugenda mu kalulu kakulonda ssentebe mupya bakansala b'ekitundu kino ekikutuddwako batuule beerondemu omuntu omu omuntu oyo yaddukanya disitulikiti eyo empya nga ssentebe paka lwe tunatuuka ku kulonda okujja olwanga kisekulo ekyotera bakansala bano abantu baba babalonda kati obutasazaamu kusalawo kw'abantu kati wano tufuuka neyiivu abakulembera ne twelowoozaako ffeffeka ne tutalowooza sayidi eri abalonzi nti obuyinza bwabwe bo baakola dda okusalawo kwabwe ne tukola body room political decisions tusalirewo bali awo kye kiretedde abalamuzi abo okufuna omuzinzi okusazaamu ebintu bino nti byonna byonna ebyo nga bijja disisioni y'abantu bali gye baali basalawo ani yagitunulamu nti wadde tusazeewo nga ffe ministry ya local government ne parliament sabukawunti eno efuuse municipality naye ate abantu abali mu sabukawunti abo bo baali basalawo ki mpazi nekira profesa kyegattako nti ministry ya local government leero tugireka mabega permanent secretary munanyizibwa nayo abadde minisitule ya tetugitaddeko ku mpabi yaffe naye yina okubeera profesa kiri kyayita boardroom political decision nga bakikumi kikumi abalonda totutunuddeddde ebyo bisinga kubanga buli omu bintu bya buli omu asekazawuwe eriyo abalina okubeera nga basanyusi yabateeka mu bifo ebyo bwe kibanga over the years tubadde tulaba ku kitebe ku secretariat ekya National States Movement nga ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda ne Secretary General bagugulana tusigala twebuuza nti kubanga ekibiina bulijjo kisigala kyewasira nti ekisinza abalonzi kisinga abalonzi abangi kirimba
akuja tu kau wajoga ichewasi wanga demokrasia urusi unizo kulaba nga ante walu wakoseza abantu ngoli ya sigala ya itamu neyeche nga manti mwichiba nga over the years tulabikawa kulembeza wa minundi yebili nga bago gulana nga teri na asura kuvayo kulengirira wala kuwe chivina kubanga zimanyina chino chuko se chivina wale selo mwabili abalina le mwabili la kuchitebe nga baba nje misala nga seti zili hivu noko na kuno kwenyini kubakosa nema chiba nga sente buwa kachukwe vyo kulonda kuwe chivina oba sekurita jono teba asura kutula nivale ngerei wala kuwe chivina nivazize mbela angenu kubanga yevira moku sasinya sente kati ya bibi na bifo bitano bidamba bise mnyaga jengalo jechivina chi national sense movement mulangira embera eno olimu kuchachancha obogama nti kabakulu bakibala bategere kicham bogama nti kiretera okukose kibina kyenalema kikose byobufuzi mu Uganda kubanga NRM teyaita one opposite ya de DP ya firwa ya FDC ya firwa naibo naba investingamu echo kubiri tuyinza obutafanya ku bibina bya bufuzi naba abateeka mu bali basuubira kinene naye sasira omuntu eyagaana okugenda okulima obutungulu bwe n'agenda mu layini ng'asuubira nti wagenda kubaawo ekyokukolebwa kati ekitakoleddwa ndudde nga mbagamba this is the constitutional right ebyobiramu ebyokusaasira nti nina okubeera mu butungulu bwange bwoluba lunaku lwakulonda ebitobirowooza nako ogenda mu layini osala kubanga oba otuukiriza buvunaanyizibwa eddembe likuweebwa musema bayibuli egamba mu Luka 16 ndi ebisuula abantu mu kibi tebirema kubaawo naye zimusanzo yabikola ki obireeta wano waliwo ekizibu kino waliwo yakireeta profesa agambye nti tulina omuntu avunaanyizibwa ku mateeka solicitor general mugwanga tuina omuntu avunaanyizibwa ku mateeka mu bibiina by'ebyobufuzi tuina omuntu avunaanyizibwa ku mateeka eyeesimbawo yennyini kanso era bwe banaakusinga omusango guno muganda wange Asumani Basalirwa ojja kubonimbya ennyo twali badde tulowooza nti kino wali badde wakiraba ekyo kimu kati mu butakiraba tujjukira ndi omulamuzi w'abaasala omusango raise mind about the consequence kyeki naavaamu gw'olowooza ogusingisiza bano ababaka baveeyo bororo yaabwe bagenda kuvaayo benefits ze bafunye ng'ate babadde tebagwana zifuna okwakwa buse ne motoka yaffe ogenze n'omusaala gwaffe ogamba ni mulamuzi ebyo byonna olina obitunuulira kaakati ono omwana eyawaabye singa essaawa eno bamu bagamba bamukompasating kwizere kati ffe abagenda okuvaayo tugambe ffe bendobendo lyeri ewafande liyoda tumwesije mukulisizayo munnange eshema nga tugamba nti otyo obafa abeyiganga nti naffe twekube mu kkooti mwatumalira obudde bwaffe akakiiko k'ebyokulonda nga mumanyidde ddala tewali byakulonda ne mutegeka okulonda okw'ekimpatiira ekkooti n'ekusazaamu kati twale mu okulima kampavulemu awo mu mateeka bwe basazaamu omubaka wa paalamenti kyebaba tebamugyako bintu bino oba ssente motoka n'ebyo byonna byonna abayabikolera munaku ezo bagita legal logic egamba nti ebbanga liri amaze mu paalamenti nga mwali eddakiika eyo aina ebirowoozo bingi nnyo bya contributing zeko yes yadde abaddewo mu bukyamu naye nga gafuuse mateeka profesa kyengezaako kkula nga gayita dda oyo abaddeyo mp abisasule sinagamba abisasule negali amateeka gonna ogasazaamu ge yeetabamu ne gayita sinagamba mubaka wa paalamenti omubaka wa paalamenti he was breaching on our ignorance abadde azanyira ku butamanya bwaffe n'ali entumu y'essente n'emmotoka naye nze nsaasira nze yagaana okugenda okulima nengena nsiiba mu layini n'okubwa ne tukubwa nga nange ndowooza naye ng'omuntu gwe muŋŋamba okulonda ekisooka mwami Basalirwa okimanyi nti yali nsobi kanso ekyokubiri akakiiko k'ebyokulonda mwatuteerawo ekitali kiki ekyokusatu omulamuzi obutamanyi amanyi naye eno program bagiyita nze nga nze lemani nga bwe nkola ki nga bwe ndaba nze ndowooza temugenderedde kigenda kuviiramu munnayuganda kuba zikyayiika zaayiika bagenda mmuliyirira n'abalala bagenda kubanja n'ekyokubiri njagala okutegeeza abatulaba n'abatuwuliriza nti
mbadde ndaba amawulire agesa wenya ne batugamba nti omwogezi w'ekitongole ekiramuzi agambye wakyaliwo omukisa saba wabi wa gavumenti oba bano bennyini bebajjeyo basobola okujulira ewakola ki ewaddako kati tukyo awo okawe tukyasibidde bwe tuti nti singa ewaddako watukola ki watuyamba era ndabye wano mukwano gwange kawe Kabale kwali kuna atulaba ow'ekitiibwa ndabyeko mukyala Nalutayo w'omundeba bampereza wano meseji ga tuli mukalango nti leero abenale mbe bagobyeyo ogwo n'oguyingiramu otya eno program bagiyita nze nga bwe nkola ki nze nga bwe ndaba ne tuteekwa okumanya abantu engeri gye babba ssente mu ggwanika ly'eggwanga nga tukyatambula n'okulwanyisa enguzi oli afumbafumba ekintu kye n'akiteekawo n'ayisizaako omuzannyo gwe ne gukola ki sigambye nti baafumba naye tuludde nga tubiwulira oli nakola ekintu ekikyamu at the end of the day ne bagamba gavumenti eriwe ebyo biri ne mu zi district bakansala bayinza okuyisa ekintu kibo kyennyini kye bayisizza kefas n'agenda n'awaabira district ono omulamuzi n'asala oba okiraba tibakuliyirira akawungabwendaba mutebi munamawulire okusinziira ku birowoozo bya mukulu oba mulangira ansanyusizza nti talina gwataliza akakiiko ebyokulonda abeesimbawo bennyini nesiga eddamuzi naye nga bwobiwumbawumba alinga agamba nti walinga oluusi luvanga kkobaani kuba tuzze tubiwulira nti akakiiko ebyokulonda kasobola okukola ekintu nikamanya nti muvulugu abaddewo naye okwewala ebiyinza okuddira repercussion eziyinza okuva mu kino singa ogenda mu kkooti nze ndowooza wandikoze eki wandibuddemu tukkiriza nti ebintu bino oluusi bibaamu ekkobaane akakiiko ebyokulonda abeesimbyewo oba oluusi n'ekitongole ekiramuzi kubanga twebuuza ab'ebibiina by'obufuzi abasinga ze bwetundi actually abamu ku bantu beza okulaba nga bantu mu bibiina by'obufuzi abeeyita aba brain power abasingabannamateeka kefas ekisooka nze kino saagala tukimaliyeko biseera kize nga kibeera mu mbeera yemu bagenda ne banominating omubaka wa paalamenti eyeesimbyewo bwa paalamenti nga talina bisaanyizo talina mpapula za buyigirize ne bamukkiriza n'akolaki n'asooka ayita ku kibiina kye n'ayita ku kamyufu n'agenda n'ayita ku electoral commission n'ayita ne ku kkooti esooka n'atwalayo emyaka ng'ebiri mu paalamenti kkooti n'emujjayo nti talina mpapula za buyigirize oba okitegeera kansohanga oyo yali katono nnyo yali awolereza omukyala we Lwengo okuwangula omusango e Masaka nga kanso wange mulungi nnyo nnyo Asumani basaalirwanebagatta sente ezategeka akalulwako neza by elections ezo zonna sente zamuwaki kakati kino nakyo tukitwala mu mbeera yemu nti oyo politics wa Uganda bwatyo tewali coordination wakati newebitongole byonna ebikolaki mulangira gwaita demokrasi profesa kyeyayogedde nti singa wabeerawo coordination ne wabeerawo body oba okitegeera nga ye esobola yesooka okwekenneenya ensonga ezo nga tezinnakolaki kati bwe baayisa munisipaali ezo empya waali balina body eyo okutuula erina okuteekebwawo neetuula neesooka emanya nti kiki ekyetaagisa nti ekyetaagisa bagitaddewo bagitonzeewo okulonda omukulembeze anagikiikirira alina kubeerawo mu kalulu ka 2021 esinga ensimbi z'omusolo ezo tezandikozeki tezandiyiise tulaba wano Dr. Eliod Tumwesigye yali mubaka wa Sherman North n'asala busazi ddiro naga ngenda kwesimba ku munisipaali nga talikulidde kikooti nekisigala nga kikola ki kwegamba oyo politics wayo ne bayo n'abamu kwakunavu mu byamateeka ne mu byobufuzi ne bakiwolereza bannamawulire ne tulipootinga ne tukyogerako naye nga buli omu akikola ki akyesama paka okulonda kwabeerawo omanyi katono nnyo amateeka gano abatulaba n'abatuwuliriza mazibu etteeka lirambika nti singa nkusanga ng'okola ensobi tugamba ogenda kwetta weesuula mu mmotoka sanze rubona ne sikukwatako nga oba traini ejja oba oli ku lyato nga nkulaba obuukamu ogenda kugwayo nenkuleka n'ogwayo omanyi nti amateeka ga Uganda tegampunaana naye singa mba nkusanga ng'ogenda kwetta nenjaba abo kukwatako kefaasi tokola ki togwayo wano mu kugezaako kukutaasa n'ogwayo nina okugenda ku poliisi nenkola statement wabaddewo
wabaddewo bayiza nokubanze nakubiriddeko okufa oba nakukutobanze nakusindise batandika nokumbuza lwaki nakukoze eki kati amateeka ga Uganda waliwo ebintu ebyetaaga okukyusa before twagenda mu mateeka awo ne tukebera ekintu kyeriyoda owekitiibwa Dr. Mukwano gwange ne bagate waliwo ekyawandiikibwa nti constituency twovenga mwenu kubeera mwenu ne kibula naye okuva lwekyabula n'okutuusa kati tebakinyegangako balinze ne mutebikimutuukeko oba kefas oba watsajja. You get a point. Awo bwe buzibu bwe tulina mu mateeka abode oba akakiiko nga kekatunuulira ensonga wezityo tulemu okwonoona n'ensimbi z'omuwiw'omusolo kuba nga bwe nkugambye kati obululu bwe buggwa 2016 bwe yaggwa petition ez'ebyobufuzi waziraba zaali nnyingi nnyo naye nga abantu tebalina papers kati n'ogwa katalubama tegusalibwanga n'okutuusa kati n'ekisanja kigenda kukola ki baamuyita n'azira ensala kigenda kugwa ono omwana yani buwembo katono nnyo buwembo baamuyita nasa bamuwa ensala yeye nyini ne yekubira enduulu nti siri mwetefutefu giri siving eyawaba kati ya ukoti yakola omulimu gwayo Delta TV program zenga bwendaba akaluka 2016 mwali muvobe mungi twa next nti nabamu kubamu kubetunyumirizamu kubagama teeka okutambulizibwa ensi ya Uganda bawaliriza ba returning officer okulayiza oba okulangirira ebintu ebyali ebisulike wakana bone bayita obetasola kwasa olumuyimiridde wabali obalaba je bali nawo bamanyi nze ngamba mayi gwenze gwe ngabu olaba tofayo olaba nze siba kibina kyo kubanze nina polling station nina kali center je naliko nga waluwa ninanyawo msajja na ulianga basome ebintu nga lizati tezikwatagana za damanyi nabako umuntu gwe yagamba na gamba munjira amazi ne bafuna okufa ba minota ne bamuyira amazi na atandika okubimeje bubwa nazirika tuludde nga tuno nyoba kyurize nokuyambe kwanga ku nsomezo karakola bikako izenga bendaba tukome wate tuli mukumba omba mwaka songa za byafuzi na bya sijulirwa kuwe songero ya koti namula ya koti abawako mukaga abagubira mu parliament etukuto mubabiro kukakananga buli omu agenze ajisinya kule tugenda tandikira awo matukomyeo byokwinda byegwanga lino wakati nga okulembeze uliwo obwa LDU tebutegerekeka bamaje babukulembera naye nga ate bana bebakulembera ba juniors bebasinga okukola ebikolobero twebuuza bafuna obutendeke obwetaagisa oba bayisaamu mangu mangu ya express ne bafuluma wakati nga tubali tukakanyiza ettemu ery'ebijambiya ate kakati bidibulukuse mu ngeri ndala ekiwamba bantu n'abaana naye kikomyewo wabula ate bigidde mu kiseera nga tulina kamera twebaza Katonda nti mu biseera eby'eggandaalo ne kabwejungire w'omumyuka w'omuduumizi wa poliisi yekwatiddemu kakkananga utuufu sekukulu eno etambudde bulungi okutwaliza abamu wawa abaddeko ku busanda lyobutono katukomewo wakakasizza